Wakamala kufuna kafana nika yali former speaker Rebecca Kadaga embeera mwali abantu bangi bavudde ne bamusasira ate kaka ungezi kuluna kuregulo. Right Honorable Speaker Anita Monga mwambalide. Akaungezi kajo Speaker weyabadde agenze. Okungira bawe magoga kalulu mubudiope busoga bawe jakulira. Eyono jaya sinzi denayambalira Rebecca Kadaga. Na mulabulo okubanga ava ku bawe magogo. Okubanga yagalo musu uze chifoche chewa MP budiope. Nga musako abantu abalala. Mazima Mungu yatuse n'okubanga avale ne yesiba ku Kadaga nti yali emabega w'okubanga akuma omuliro mu bantu bajebe kalakasa okubanga bamujja ku bwa speaker era nga n'ebibadde bigenda maaso ku online ebyokulya enguzi yajja yeetabamu ne mafaasi mpuga ne banna abalala mbu era ma speaker Rebecca Kadaga yabiri emabega okubanga amwonoonera erinnya. Anita Mungu yavuddeyo n'atutegeezaako era ensonga endala lwaki abantu beekalakaasa mbu abgibwe mu ntebe mbu kubanga yayise etteeka ly'okubanga awera ebisiyaga mu Uganda era ng'ekyo kye kyamuviiriddeko kubanga abantu bamukuba ng'ebintu bitadde ku bbali ye Pulezidenti Museveni yagambye kimala agaba mu nkuubo galaga ebyama bivuddeyo. Akakiiko ka SEC kaplaninga kubanga kajjako Anita Mungu ku bwa sipiika. Na candidate speaker for 20 years omuntu abaire speaker emyaka makumi abiri. What did she do to you people? Kisi tiyaba kolera mu abantu bana. Did she do anything to you?